Thank you.
Thank you.
Fight
tanyumidde olw'ensonga onaakwatanga bakyala bantu muyimiye mwekube wensenyumirwa omukono naye ogirawo oti wokwata wokwata oyola tebinyumye nakunyuma ze tebinyumidde enganza omulwanyi okitegedde njagala omuntu gwe tuyimiya ne twekuba ensi neegamba ye mu butuufu esente zaffe zikoze ki olaba abawagizi bennina makindi eyo neeweddeyo gato zonna ziweddeyo kasazuulya suwapaya nti aze zonna zigamba tugende tulabe omuki omukono naye kati omuntu ngaoyo akwatanga bakyala oba kiki aleeta sitayiro zeewuwe waka tekinkoseza olw'ensonga mulaze nti webalina okuzanya ne mulaga nti toddanga mukwatanga bakyala okitegedde njagala omuntu alwana ensi neemutegeera naye oba awalampangamba atasimanyi njagala anyumise abantu bategeere kiki era bannayuganda mwenna mwebaza mwebale nnyo tuwagira mwebale nakubeera ku so tv tubebaza nnyo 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 mwebale kuwagira byemizannyo uganda yonna mbebaza nnyobuli wemuwulira wangi nsaba owuuma eggwanga likakase kubanga abajja okundaba bakakasa ndi mukubi kati njagala nkwatire ku owuuma ategeere nti eno uganda sa amerika bano tubakubye nnyo bano tubakubye nnyo abamu badduse mu weiti zaffe abamu bagamba zoyo simuzanya abamu bateekawo kiremya kati ono omusajja watu avudde ewuwe alunda mbaata ajja azanye ne suwapaya tumulagiddeko bwereere byebyo omukama wange naye twebaza nnyo so tv okubeera nga ewagidde ebyemizanyo ne twebaza ne bannayuganda bebali kujja mu bungi okumpagira buli webampulira nti suwapaya azanya yesewo anti kiraga nti buli gwenkuba muteeka mu keesi kati ono ekimuwonyeza essanda nali erabiddeyo obugoyo bumuzinga naye tumaze ne tumuteekamu agende mirembe okusookera ddala bwetugamba nti twagala owuuma tuba tumuwagala olw'ensonga tetwagala owuuma kuddamu bino simanye kuba bannakenya ate nga ne bannayuganda bano bwetuli ate nkakasa tusobola okweteekateeka bulungi mu mbeera yonna ne tuba nga tumusobola bwe ŋŋamba nti twagala owuuma tuba tumuwagala tusobola okufuna ebisanyizo byonna ebyetaagisa owuuma kumuzanya ne tumuzanyira bana uganda naye nga tumuzanya nga bannayuganda akakase nti nawano waliwo ebikonde so sigamba nti kubanga ali bweru kikimanyi batuzalawa balowooza abannayuganda tetulina kyetumanyi katumwetaaga ate nga tumwetaaga nga suwafaya yamuzanya lwakuba nti kale oponet nga bwebadde omulaba abadde akwata ate ffe twagala nnyo okunyumisa kati ngeri gyabadde akwatakwata ennyo waliwo ebirungo ebibuzeemu abalabi kulaba yensonga lwaki wadde tuwangudde no bad win naye ate oponet tatuwadde kutambula bulungi nga bwetulabe tutambula